Oluyimba Tokigeza lwali luyimba lwa Samasoja. Samasoja ye yawandiika oluyimba olwo, naye dda, si luyimba lupya. Okaleka ngambe lupya mu matu gammwe, naye nga lubaddewo okumala, kubanga nambadde nalwo okuva 2020. Yeah, okuva 2020. Yeah. Eh, that's a long time. Olina ekintu n'ekirala kyendabyeko ky'oli mu kuŋŋamba nti buli wenjogera ku luyimba lw'embuzi ogamba lubaddewo nno, mbadde nalwo. Lwaki ennyimba otwala akabanga nga ffe tonnazituwa, gwe ng'ozirina ng'ozeesigalizza, naye nga ffe tonnazituwa, ate nga nnungi? Anti kaakati waliwo embeera gye nayina mabegako nga sirina kyenjagala kukola, nga seewulira kwagala kuyimba, saagala kulinnya ku stage. Enyimba nziwulira nga nzirina, naye nga sina maanyi gaziteekayo ganazi ganazi. You know, you release songs and you have to promote them. Olina ozoogerera, olina ozitambulira, nga amaanyi ago sigayina. Lwaki kyali bwe kityo? Embeera. Break? What was it exactly? I had the break I wanted. Sometimes oluusi nga tekirina lwakuba nti njagala nnyo break eyo, naye nga sirina motivation, sirina inspiration. Ebintu ebyali bigenda mu bulamu bwange, mu maaso mu bulamu bwange, nga tebinzikiriza. Kati nga I had no desire for anything whatsoever. Naye kati nina obulamu, I'm living, I feel good and I probably look good, mpulira bulungi. So kati n'ennyimba zange nzijjayo nenziwuliza. Luli n'okuwuliza nali siwuliriza, nga saagala kimpogganira. Well, right, even ne kati tewakyali, tojja sanga nnyimba zikuba wantu wonna mu nju, naye kati nzijjayoko. Luli nga tolina woolaba wadde CD wadde ekintu kyonna kyonna. Kati nzijjayoko music neneekubira, nempuliriza, neneezinira amazina gange nzekka nzekka, disco yange, nempuliriza ennyimba zange nezinyumira. Niŋamba this probably could be good for my audience, for my fans. Niŋamba katuluteekeyo oba kanzikuŋŋaanye zonna tuziteekeyo, naye ngaekyaliyo n'endala nalondako bulonzi. Amiina. Akaseera kakutwalira bbanga kyokuwulira nti kati olina okudda ffe gye tukulabira? Ebbanga ddene, kubanga newe mwali mundaba oluusi nga era nga siri bulungi nnyo, so lyali ebbanga ddene nnyo. Olowooza kyakutwalira emyaka egiwera ng'esatu oba 10. Oh, ya Rabbana. Mingiko. Nga ffe tuli eno nga tukulaba, naye nga tetumanyi kikyoyitamu. What could have been the omuntu kyoyinza omusharingirako ekitono, bwobanga osobola okisharinga, kale kyali kiki ekyo ekyakuleetera embeera eyo? Ebintu bingi, ebintu bingi, ebintu mu myaka egyo 10 waliwo ebintu naye byowuliddeko ebihappeninze. Accident ya Lake Victoria, waliwo ebintu bya Japan, waliwo family issues, ebintu bingi nnyo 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 nnyo. My personal life, ebintu bingi nnyo. Bingi. Naye ng'ebisinga ebimu nabiwandiika mu katabo okukuwaako hint ku kiki. Ebirala nesibyogera, naye nga wendi ku ssaawa eno ndi mu kifo ekirungi, tineewulira You bulungi. feel at peace? Yes. Oh. Yes. Now the true definition of peace kyekyo. Owulira Definition of emirembe. peace? Yes, owulira emirembe kati nti osobola kati n'okubyogerako, n'okusharinga n'abantu. That's beautiful. Luli nedda nabyogerangako nga njogera n'abantu abansurroundings, emikwano bani, Mikwano naye gyo. Naye nga kwegamba bwenjogera n'omala ompa okutu, sirekera awo nebikutama. Ate nga bwenjogera kwega nga You want. ndwala, nga mba nga alwadde, omutima guba gukuba, kwegamba nga bimpitirirako, saagala kulekerawo, naye olubimala obyogera bwenti olubuto olunuma nga sibeera bulungi. Naye kati I can talk about anything and feel okay. I'm happy I talked or I said some of the things I wanted to say. Mpulirira ddala bulungi. Maybe there's still a long way to go because nebyesayogera nabyo gyebiri byesogeddeko. Maybe it's not necessary anymore, but I can tell you that I feel good. I enjoy music. Amiina. Again. Awo mu buyimba bw'olina, Muwuliriza. Kayimba ki akayinza odescribinga moment eno, kale akaseera kano koyogerako n'ogamba kano akayimba bwe nkayimba mpulira emirembe mu nze, nga kategeeza kyentegeeza? Ah. Kandibadde kayimba kyolowooza? Ate si zange. Esizizo kayimba. Nze mpuliriza obuwulirizi music. Waliwo ba artists bangi oba bands zempuliriza nempulira nga Omanyi Kayimba ng'ogira Fallen. Fallen. There's a song called Fallen. By Lauren Wood. Simanyi kayimba, naye I love kawuliriza. Naye nakaagala. Nyinza okuba mmanyi, naye bwongamba yimba kati kusaa eno kizibu, eddoboozi oyinza okunjajinga. Ah, nedda, no, you can never go wrong kwekyo. Akayimba ako omukyala bamuyita Lauren Wood. It's a very old song, but it was a soundtrack in Pretty Woman, in the movie Pretty Woman. My favorite. Kati ako essaawa yonna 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 yonna, naye nga ennyimba endala nnyingi. Bw'olondamu lines bbiri mu luyimbo ne bw'oba kali toziyimbya, bigambo ki ebyo? I was not looking. I was not looking. Naye osobola obiyimba ebyo ebigambo biyimba? No. I've fallen for you. I was not looking, but we somehow found each other. Sibijjuki, mbimanyi byonna, naye kati ontadde ku spot, sisobola. Mba nina otandika nenduyimba, ate nze ntandika gye lutandikira, intro nenzija. Oh, naye mbyerabiddemu, but it's a beautiful song. It's a love song, so it's Ngenda kuddayo nkawe ku budde nange ndabe endowooza bw'obeera nga owuliriza akayimba. Bwe nasookera kaagalira mu Pretty Woman because of the whole story. Naye it means so much to me, nkaagala nnyo. Amiina.